amawulire agatiisa, agenyamisa, agewunyisizza ensi eno era agawawaazizza amatuba na Uganda, listi bw'efulumye nga eraga abayimbi abanene mu ggwanga Uganda, mukwano gwange, nga basiyaza abawedde emirimu, era kitiisizza nnyo ensi yattu n'okubeera nga kiwuniikiriza bannayuganda naddala abo abawagira music industry mu Uganda. Mbikuleetedde listi njireese, kanjikuwe ate munnange naawe okinnyonnyoke. Njikuleetedde listi eno ebyewuunyisa abayimbi b'otasuubira nti ku listi eno nabo kwe bali. Mukwano gwange, ojja kubeera ng'otya. Abayimbi bangi betutiisa amaaso era betwegomba, naye ng'ekyamazima ate endowooza yaabwe ndala nnyo, yadda dda mbisiyaga era nga oboolyawo be bamu ku batwonoonera abaana baffe n'okubeera nga batambuza enjiri eno mu ggwanga lyattu n'okubeera nga baseegula amasomero mwe tutambulira. Ebisiyaga binyiinyiitidde nnyo naddala mu makanisa ag'abalokole kw'ossa amasomero munnange ne institution endala zonna. Ebisiyaga bino bitabadde mu nkuleetedde lisiti ey'abayimbi ba celebrity aba Uganda. Ojja kwewuunya nti ne gwe mpagira bulijjo mwali, wabula ky'olina okubeera ng'omanya gw'oyagala edduuka ery'okusaburenti, nga saburentingi kitegeeza kupangisa n'omuntu edduuka limu nga muli sharinga, kuba ku namba isimu eneri ku sikuriini yo oba tekaku WhatsApp message. Edduuka liri Makindye opposite Haji Haruna Mbiru restaurant, awo nga ku paka lasti waliwo security ate wayonjo nnyo, ate osasula mwezi gw'okola mwezi gw'okola mwezi gw'okola, si bya kusasula myezi esatu mukwano gwange ng'ewalala bwe bakola. Kale gwe ayina saluuni ey'abakyala bakwaniriza, gw'akola enjala n'okuzisala n'okuzisiiga bakwaniriza, gw'asiba abagole bakwaniriza, oba okola makeup ng'oli mu beauty world bakwetaaga, abantu nga bwe beetaaga abali mu beauty. Mukwano gwange mpuliriza listi y'abayimbi abasiyazi. Mukwano gwange bino byewuunyisa naye nga ge mazima. Katutandike n'omuyimbi amanyiddwa nga Roda K. Roda K omuwala ono yali azze era nga w'amaanyi nnyo, nkakasa mwenna mumumanyi abagoberera music industry eya Uganda. Ono yavaayo myaka ebiri egiyise emabega n'akyasanguza lunye naga nti aa, nze ndi musiyazi awedde emirimu era sikiina mbuzibu bwonna kubanga bukyambaawo, sidetingangako musajja yenna wabula abantu be mmanyi be bawala bannange. It is my life, it is my way. Nkikola nga bwe njagala mu nkola yange, obulamu bwange era enkola zange. Roda K bwe yavaayo n'ategeeza nti musiyazi awedde emirimu, nga kino tekiriiko kubuusabuusa, tekiriiko kugamba nti oba okitankane, kubanga mukwano gwange bino byali bigambo bye ye kennyini nnyini ye yabyogerera. Omuyimbi owookubiri tugende ku Afande Kerekere, ono mwenna mwali mumanyi bulungi nnyo, yali comedian mu nsi yattu eya Uganda era nga yali presenter ku TV eya Bukedde Embuutikizi. Kale ono yavaayo n'akyasanguza lunywe mu lwatu ensi yonna n'etegeera nti musiyazi. Bwe yavaayo n'akikubawo n'agamba nti ndi musiyazi awedde emirimu, saagala mubuusebuuse, saagala mukole mutya, saagala mulowooze nti mbalimba bannange, nze ndi musajja musiyazi. Afande Nono Kerekere musajja Muganda awedde emirimu lwakubanga amannya g'akozesa yageetuuma bwetumirwa kuba nti yali comedian, naye nga musajja Muganda awedde emirimu era azaliwa wano mu Buganda. Bw'atyo bwe yamala okubeera ng'akikubawo n'akyasanguza nti musiyazi awedde emirimu, n'atolontoka n'alinnya ennyonyi, bw'atyo n'afuna obutuuze mu ggwanga erya Bungereza era eyo n'afuna visa kati gy'awangaalira. Wabula njagala omanye nti omuyimbi amanyiddwa nga Bobi Wine ye muyimbi eyasooka okuvaayo n'alwanyisa abasiyazi era n'avumirira nnyo ebisiyazi. Ky'olina okutegeera nti ono kyamuviiramu okubeera nga yafuna akabasa, kyamuzalira ebitukula maka ebyazaalira ku nsiko, era ogendo kakkana munnange ng'akoleddwako bbaani, yakubwako bbaani, era ono talinnya mu ggwanga lya Bungereza, yateekebwako envumbo olw'okuba nti yavaayo n'agamba nti takwatagana na bisiyaga, takolagana na basiyazi, yateekebwako envumbo ya myaka 10 yagiteekebwako mu 2014 era na guno gwaka takyayinza kubeera ng'alinnya mu ggwanga erya Bungereza kubanga yasibwa munnange olw'okubeera nga takolagana na basiyazi era nga tayagala bisiyaga. Era ebbanga ery'emyaka 10 abuzaayo omwaka gumu, mukwano gwange gwe ampuliza bbaani eyo esobole okubeera nga egwako. Wabula tekikakasiddwa oba bbaani eno bw'enaggwako tebaakole extension, kubanga bwana batavuddeyo kumanyawo bigambo bye ntakolagana na basiyazi era tayagala basiyazi, bbaani eno esobole okubeera ng'eyongerwayo n'ebeera extended emyaka emirala 10
paka lwali vayo na kiriza anti abasiyazi jebali era bawe kitiibwa. Naye munnange wenjogerere saawa zino ono baamuteekako envumbo, baamuteekako natti talinnya mu ggwanga lya Bungereza kubanga takolagana na basiyazi. Omuyimbi omulala owookusatu eyashokinga ensi eno ye muyimbi amanyiddwa nga Julie Muteesaasira. Onono yali mukyala muyimbi nnyo era nga mulyoyo wa myoyo ng'ayita mu nnyimba ze ezaali zimanyiddwa nga eza gospel. Era ono yali mukyala mufumbo wa mpeta nga yafumbira omwami amanyiddwa nga Pastor Muteesaasira era nga balina n'abaana babiri. Naye ensi yeewuunya oluvannyuma ono olw'okuvaayo n'alangirira nti musiyazi. Ate ng'era okusinziira ku mawulire ag'omukukutu amawulire ag'omunda okusinziira ku Pastor Mali agamba nti omukyala ono yawulira oluvuuvumo nga bagamba naddaladala pastor amanyiddwa nga Pastor Mondo yavaayo n'awa amawulire agaali gagamba nti abakyala mu kyaki ya Pastor Muteesaasira baavangayo nga beemulugunya ku mukyala ono Pastor Julie Muteesaasira nga bagamba nti yalinga abakwana wadde nga yali akyali mu bufumbo ne Pastor Muteesaasira. Kakati no munnange ogendo kakananga ebintu ebyali ng'ebyoluvuuvumo ono yakwananga abakyala banne mu kyaki yabifuula ebyaddala. Era ono n'asalawo n'adduka n'agenda mu ggwanga erya Canada gye buvuddeko n'akolera ddala n'embaga makeke n'akuba munne embaga n'ebiddala ne bigwa mukyala munne. Era ono nga musiyazi munne bawangalira mu ggwanga lya Canada era eyo gye baafuna obutuuze gye babeerya ddala era nga kati yeetaaya era yakiryangira ne mu nsi yona naga nti ye musiyazi awedde emirimu taliiko kwekweka yadde okubeera nga akwenyakwenya munnange n'ebyokuyimba awo yabiwummuliza. Kakati omuyimbi owookuna amanyiddwa nga Keko onono yali female rapper era nga bannayuganda bangi bali bamuyinamu essuubi bali balowooza nti rapper alabiseewo ow'omu Uganda agenda okubeera ow'omutawaana asinga ba Miss Elliot. Naye mukwano gwange gye byakkira ono emyaka nga 5-6 emabega naye yavaayo n'akyasanguza nti iye musiyazi awedde emirimu era takiina mu buzibu. Era ono olwamala okubeera nga yasanguza ekigambo ekyo bw'atyo yasalawo n'alinnya ennyonyi era n'ayolekera eggwanga erya Canada. Abasiyazi bano bonna bonna abasinga baggwera mu ggwanga lya Canada n'eggwanga erya Bungereza wadde nga amawulire amalala gategeeza nti bano basalawo okuyingira obusiyazi olw'okubanga baba baagala empapula ez'okubeera nga bawangalirako mu nsi ezo ez'abazungu nga bakiteeka ku Uganda nti ebagoba era ebasosola olw'okubanga munnange basiyazi. Kale no kwegamba ne beeteekako ekintu ekyo naye ng'ebiseera ebisinga kigenda okuzuuka nga bano basiyazi ebya ddala. Era amawulire galaga nti ono Keko yalinga yeesiyaga n'omuyimbi omulala amanyiddwa nga Shiba Kalungi mbu bwe beesiyaganga. Era gye buvuddeko emabegako awo omuyimbi ono Shiba yalabwako ku interview emu ng'agamba nti ye ebyokufumbirwa tebiriimu mu bwongo bwe era tabirowooza nako ebyokuzaala ye si byaliko era si byalowooza essaawa zino alowooza bizinensi alowooza muziki we ebyabasajja n'ebyokuzaala n'okufumbirwa kikafuuwe mu bwongo bwe tebiriimu era tabirowoozangako. Kale kino obaolyawo kiyinza okuwa ekifaananyi n'oluvuuvumo lwayitingananga nga lulaga nti omuyimbi ono Keko yalinga akwasaganya ekisiyaga n'omuyimbi amanyiddwa nga Shiba. Ate yatwadde tuli awo ku lunaku lw'abakyala omuyimbi amanyiddwa nga Cindy Sanyu n'aggulawo olutalo ng'alaga nti omuyimbi ono Shiba musiyazi. Era ono yawandiise n'okuwandika ku mukutu gwe omutimbagano gwe naga nti feminist movement erwanirira eddembe ly'abakyala si ntuufu. Feminist movement mugimanyi ye ya Shiba Kalungi nagamba nti si ntuufu kino kibiina kyateekebwawo okubeera nga kyonoona abakyala. Era n'avaayo nagamba nti lonely and lesbians omuyimbi oyo Shiba agamba nti lonely and lesbian bino byonna byawandiikiddwa omuyimbi amanyiddwa nga Cindy ku mukutu gwe omutimbagano. Kale n'agamba nti so yategeezezza nti unless you are a lesbian and join the feminist movement you will end up lonely. No joke, Cindy Sanyo. So n'ategeeza nti bwe weegatta ku kibiina ekyo eky'omuyimbi amanyiddwa nga Shiba ekimanyiddwa nga feminist movement kitegeeza ogenze kubeera musiyazi kubanga Shiba
akirimo musiyazi. Bino ebigambo si byange wabula bya Cindy. Cindy Sanyu bwe yategeezezza. Jjukira nti omuyimbi ono Shiba abadde alina obutakkaanya n'omuyimbi amanyiddwa nga Spice Diana, era obutakkaanya obwo buva ku muyimbi Spice Diana okuvaayo n'asiba omuwagizi omu yali amanyiddwa ng'owa Shiba. Kale nno obutakwatagana ne butandikira awo. Kakati no Cindy avuddeyo n'akyasanguza ng'ayita ku mutimbagano n'agamba nti Lonely and Lesbians kyekyo omukyala Shiba kyekitimu atambulira. Gye buvuddeko, twalaba omuyimbi amanyiddwa nga Jose Chameleon ne Wizo Manizo Mutowe nga bali mu kwekiisinga ku stage mu kivvulu ggwanga mujje, ate nga bali balabwako n'emabega ku stage emu mu ggwanga erya Burundi nga beekiisinga. Kale bannayuganda ne batandika okugamba nti ono Chameleon yali agezaako okupromotinga bisiyaga oba oliawo sinakindi ng'ayinza okubanga naye abyenyigiramu ne muganda we. Era munnanga ono yavaayo n'abyewakana n'aga nti guno gwali mukwano gwe ogwa muganda we, kyeyava amukiisinga ku mimwa. Ensi yonna yeewuunya ekikolwa ekyo okubeera nga kyakolebwa abasajja Abaganda naddala wano mu Buganda, ate mu maaso g'abantu omusajja okunyogera musajja munno naddala nga Muganda ne beguba mukwano gwa Luganda tegusobola kubeera nga gutuukawo. Kale n'omuyimbi ono Jose Chameleon Mayanja ne Wizo Manizo ne babeera nga bakubwamu ttooki n'okubeera nga babasembereza ku bisiyaga wadde nga yavaayo n'abyegaana naga nti agwali mukwano gwa Muganda we okubeera nga yamunywegera naye tekyategeeza nti bo basiyazi era bo tebasiyagangako. Era yavaayo ne yeetondera ensi olw'ekikolwa ekyo n'agamba ntaliddamu kubeera ng'akikola. Ebisiyaga bikutte wansi ne waggulu mukwano gwange mpuliza, naye ng'okusingira ddala bitambulira mu bannaddiini naddala ago amakyaki ag'abalokole mwe bisinga okubeera nga bitambulira okusinziira ku Pastor Male bw'azze ng'ategeeza mu interviews ez'enjawulo ku mitimbagano. N'obombe ku vidiyo gimpere ekigalo esobole okubeera ng'efuna mileage abantu basobole okubeera nga bagitegeera omulungi ampuliriza. Nze Ekemasa Kutimbe Gagadde, I sign out for now. Tukwatagane mwaka ddako. Bye bye.